Kale weba linyo kwe kumira ku The Buzz UG, amanya batuita The Buzz UG, wabula ye omuyimbi Bebe Cool, avude yona supportinga, echo kusiba vana maulire ba NBS kwe kuli Keys Wako ne Mako. Yes, ge maulire gen kulete de esawa zino muganda wange, wabula tugambanti soko subscribing, onyigene kukade, then atubenga tutambula bulunchi wano ku The Buzz UG. Wali ku Facebook batuita The Buzz, ne wali ku Twitter batuita The Buzz, wabula wano ku YouTube batuita The Buzz UG. Amanya gange bambi tafula. Omuyimbi Bebe Cool avuddeyo na gamba nti omuyimbi omulangira Suna oba OS tamwagala yengo omuntu kubanga Suna aina ebintu byakola Bebe Cool ne yewuunya. Bebe Cool agamba nti kulobulungi bwa entertainment industry kino omulangira Suna kiyakoze ekyokusiba banamawulire ba NBS ba Keys Mako ne Wako kyakabi nnyo yakoze bulungi nnyo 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 nnyo. Bebe Cool agamba nti mukimanyi bulungi nti omulangira Suna yayimuka nakaba maziga gonna naye tewali munamawulire yenna eyayimuka nakondeminga bakaze kye bakula. Bebe Cool still agamba nti yenga Bebe Cool bantu bangi bamuvumidde banga nene naye osanga amanyi galina mu mutima Suna tagalina. Bebe Cool agamba nti Keys mukwano gwe ate asiba mugamba alekera okuvuma abayimbi noyo jaja we Isma Olaxes naye wabula tebawulira. Agamba nti tulekirao kuba bana Uganda banaffe otherwise esiafe tuba tujiza emabega. Bebe Cool yagenze maso na gamba nti abo bayimbi bolaba amanya gebalina batade mu sente nyingi nyo. So you don't just wake up one morning and you start a TV show then you start talking crap and abusing musicians, talking stupid things about musicians, agambati abayimbi agomanya gebalina batade mu sente nyingi nyo. So tulekirao kubavuma no kubaputinga down oba kubateka wasi echo chintu chibi nyo. Otherwise Bebe Cool agambati if that goes on we are going to see more journalists taken to Kitalia prison oba chitegira ngaba Keys ne Wako ne Mako. Oyo ye msajja Bebe Cool watu we yogedde kusonga zino na ye boba sajja ba Keys Wako ne Mako wetogerira bavuddeyo mukomera na ye abantu bagamba nti amalala gachali manji bagamba nti bavuddeyo na malala manji like bogera nyo bepanga bagamba nti ati tugenda kuzikiza kuogera bubanga tuina oluyimbo lwakabi tugenda kuogerako bubango lifelia tetugenda kuzikiza na kuogerako oba kitegeera. So abantu baji bavude ne bagamba ati naye buno busajja bweyitaki nga bwogera nnyo banange nga bwogera nnyo tujabuzayo ekitalya tujabuzayo banange tujabuzayo emitwe baddemu bagisale bulungi. Anyways amawulire gegwe sawa zino gegaliwo naye nga ensonga zo tukyazigoberera bulungi for any developments tujja kubanga tuzikutusako wano ku The Buzz UG choino kola subscribinga onyigene kukadde then natubenga tutambula bulungi wano ku The Buzz UG amanya gange babita fula njako maone story ndala webale nyo.